Ensonga za Moses Bigirwa ziwanvuye kakati yo nebipya bizuse nga we yabadde abanja obukadde 10 deputy speaker wa parliament ya kuno kubuzako gyosinzidde webale nnyo webali eddala okuva n'ogobera enteekateeka zaffe ez'omuzinzi wewawe ez'omugundu yonna gyosinzidde mwana mama mwana wa taata ensonga eyongedde okulabika nga ekakatagwa mpuliriza naawe andaba we tuyingiridde weekend nsobola okutegeezaako yeyomu kubanna Nupu oba ekibiina kya National Unity Platform omukulu amanyiddwa nga Moses Bigirwa bassebo ne bannyabo ono we yagenze maaso okulabika ng'akwatibwa olw'ensonga ez'enjawulo zenjagala oboolyawo nkutegeezeeko gwa mpuliriza n'awandaba yonna gy'osinzidde ono twongedde okukola okufefeeta ku nsonga entuufu eyamukwasizza nakyo ekyamukwasizza ebintu byabadde bitya era nga nsobola okutegeezaako gwa mpuliriza naawe andaba mu kaseera kano ono akyali ku kitebe wali mu bitundu by'ekireka SIU okwongera okulabika nga bamukolako okunoonyereza okw'enjawulo gwa mpuliriza naawe andaba yonna gy'osinzidde kakati of course tuli ku ground nga ogenda maaso okulabika nga owulira okwongera okukola okufefetta ku nsonga entuufu naye nga basseba ne bannyabo ge twakafunawo galaga ng'ono yabadde agenda maaso okulabika ng'asaba miliyoni wazinda ba 10 okuva ku deputy speaker omukyalo ono Anite Amongi right honorable musajja watu ono bambi abadde agenda maaso nga ayongera okwogera bigambo bino nabiri wakati ku mukyalo ono right honorable deputy speaker omukyala Anite ng'amulumiriza okugamba okwenyigira mu bukulu pya n'obuli bw'enguzi n'olwekyo mbagirawo kino wabadde agenda akikola of course nga yo omuntu ali kugamba ali influential oba asobola okwogera ekigambo n'ekisaasaana wano ne wali yavaayo n'ategeeza omukyalo ono wabanga ayagala okulabika mbu yavaayo n'ategeeza omukyalo ono wabanga ayagala okulabika ng'avaayo okumuggyako ebigambo bino byagenda amwogerako oba okuziba omumwa gwe ateekeddwa okulabika nga amuwa miliyoni wazinda ba 10 olwo ye asobole okulabika ng'asirika wabula mbagirawo nga bano bamutadde mu katego akamuwazeewaze okulabika nga bamuwalula okusinziira ku nsonda nekusifu ze twongera okufuna basseba ne bannyabo ziraga ng'ono yakwatiddwa ku geeti y'omukyalo ono deputy speaker wano mu kaseera kano pulezidenti w'ekibiina kya National Unity Platform omukulu honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu his excellency ku ludda olwa Nupu kyentegeeza yagenze maaso n'ateekayo ku mutimbagano ogwa social media oba ku Facebook ye n'agenda maaso okulabika ng'awandiika ng'ategeeza nga Bino Bitiisa we yalabise ng'akwatibwa wali ku Northern Bypass we bamusanze mu jjamu n'akwatibwa naye mbagirawo twongedde okukola okufefetta basseba ne bannyabo ne tukizuula ng'ate oboolyawo honorable Kyagulanyi abadde aweerebbwa information etali ntuufu oba amawulire agateesigika era nga mu kaseera kano ogenda n'okebera ku mukutu gwe bino yagenze maaso okulabika nga abisiimuulayo n'olwekyo mwami Kyagulanyi okusiimuulayo information eno of course kiba kitegeeza nti version egenda maaso okulabika nga eweebwa abakwatibwako ensonga ku mukulu deputy speaker wa parliament Anite Amongi kitegeeza ensonga yaabwe eyinza okuba nga ntuufu nga musajja mukulu yakwatiddwa ku geeti ye kakati ensonga bwe zityo bwe ziri of course ng'omusajja Moses Bigirwa eyafiirwa akalulu nga yagenda maaso okulabika nga yeesimbawo ate n'alabika nga tayitamu n'agenda maaso okulabika nga n'amaka ge gagena maso okulabika nga bamudyekadyeka okumubbako obankiyite okumubbako obankiyite
okukozesa obukumpanya okumutwalako waasula osobola okutegeera embeera gy'alimu nga n'emmotoka gyavuga nkadde nnyo mu luzungu osobola okiyita nti erimu sostat nga embeera gy'erimu yaganyeganya yennyini. Of course wavaayo n'alabika nga yeeyiiya oba nga yeebeereramu naye okwefunira kasente oyinza obutakiwakanya nnyo. Of course ensonga bwezito bwe ziri nkugamba tukyali ku ground okwongera okukola okufefetta ensonga nga bwe zitambula kola ekintu kimulabika ng'osubscribinga osharinga okomentinga twongere okukolera okufefetta okw'omuzinzi gy'osinzidde mwana wa mama mwana wa taata yenze Semaganda Moses Hope ku lwa Kampala Media TV.